Atuma tuchadachi yo security ya jeno yo editi wabura Museveni ate n'abalala abakola ebyokwerinda mu ggwanga erya Uganda ate bandyolekera sanctions okuva mu United Nations wali e Geneva. Oluvanyuma ate olw'abakulu bano okubanga nabo besoliddeyo gwanagamba ku ngeri BanaUganda gye batulugunyizibwamu nga bawambiddwa drone naddala mu safe houses, era nga kino kiddiridde okuba nti buli awambibwa ate mwatunatulugunyizibwa ate ebigendo zuuka nga byabaddemu security, naye ate aba security ne bavaayo ne babyegaana. Omukulu kulaije naye avuddeyo ne yeegaana n'agamba nti abo abannopu oluusi ebimu babyetuusaako nga teri abibakoze ne bawayiriza security. So abakulu mu United Nations bavuddeyo ne balabula Tibwabula ne bamugamba watakomya kikolwa nga kino ate ne security ye eyekiwamba abantu n'okutokyalinga Bannayuganda omuli obbocha, omuli obasako zipasi, babakola ebintu bingi nnyo ate mwatu bagenda bateekako sanction z bonna bajeno abali Majje n'abantu bonna abatwala ensonga za security. Bino byonna babyogedde wali ate mwatu mu Geneva ewali ekitebe ekikulu ekya United Nations. Bwe bavuddeyo ne ba raising a concern ne bagamba nti Uganda yetaaga attention olw'ensonga nti ate n'akakiiko ka UN mu ggwanga lino erya Uganda ate mwatu bakaganye okurenewinga contract ekitegeeza kagobeddwa mu nsi eyo. PROJOURN Media.